eyo mbuzigo bwe wamwe gye mwamanyira kati bulijjo weegomba mashoni oyagala kusimula ku zibbalukoni zino weezirigenda mangu osimule yonna enjo etukule oyina ogisimuula naye naawe si ennyumba nnene nnyo eno ennyumba si nnene bulijjo lowooza ani agisimuula wasanzeewo omukozi wano naye wawudda naawe ennyumba nnene nnyo siso agisimuula muntu omu nzenzeka omugongo gwankutuse dda mpulya siina maanyi ze nankooye kati nno ojja gisimuula omugongo gwakukutuse maama wamanyira kuyisaawo buyisa laba byosimudde jawo woosimudde watukudde olina bisimula ne bitukula enju yonna olina ogisimula nebeera ng'etukudde bedroom ya mama togyerabira ate nsanga n'ekisenge kyange okitukuzza kale siisi naye bannange ennyumba nnene nnyo naawe so agisimuula muntu omu nze nzekka ojja gisimuula kubanga embeera gye mbaddemu tuufu nga neetaaga omuntu engeri muwala wange gye yagenda kuba yali yateekayo dde empapula ze baamuyita byamangu mangu ng'alina okugenda okusoma nemba nga neetaaga omuntu era weebali kufaayo kundeetera mwana nze bwe wambuulira nalina okusitukira mu kyali kinkakatako bw'oli munywanyi wange kyali kinkakatirako ddala era we waŋŋamba nti weeri mbwetaavu nasitukiramu mangu nga nteekwa buteekwa okukola ki okukola nga bw'osabye webala obuvunaanyizibwa nteekwa buteekwa naye ate nawulira nti olinayo omuwala ewaka ate weetaaze omulala kituufu omuwala gy'ali naye munnange nga bw'omanya embeera neetaaga omuntu nga nze mwefugira nze mwennyini oli mutwala nga wange naye nga si wange nnyo kanetaaga omwana gw'embeera nga ntumaatuma nga buvunaanyizibwa bwange ebyoli biwanvu era tujja byogerako nga tuli babiri kaakati nno nange bwe wambuulira saatuula kwe kunoonyanoonya nenfunayo abawala bano babiri ko nze nja bbaleta bombi gw'obalabeko weenoonyezeeko ani gw'onookola ki gw'onoosigaza kwe kujja nabo bonna oleese babiri nfuneko omu kaakati nno ate ensonga nnungi abaana b'ennaku zino okimanyi si bangu omwana ogenda n'omulaba ng'omuto naye ng'omutima mugumu bulala kati tugenda kukkaanya bwe tuti abaana bano bandekere bombi mbeere nabo anambeerera omwangu anaakola obulungi gwe mba nsigaza ekyo tekiibe kizibu anti olaba abaana bano munnange waliwo omulala yabadde y'abantu yantumyeyo omwana omu kati nga kyekinyambisiza nti gwe munywanyi wange kampitire wano gwe nkuwa omukisa ogulondako gw'onaaba osiimye deni kati oli anaaba asigaddewo muweereza ate oli munnange tekiibe kizibu baleka bombi eyo si nsonga ogenda kunyamba ogira omunoonyeza omulala bano mbeere nabo ekyali kweraliikiriza tinaabeera nabo ntya ate nga bakozi tekikutiisa omwezi oguno ogugenda okusooka ngenda basasula bombi kati anaaba akoze obulungi ngende naye omulala mukuddize omulala musalika naawe kati omwezi bwe gunaggwako bonna nga bakoze bulungi ekyo kindekere nze naamanya ekyo kikolera abawala kaakati munnange gwe bakuyitaani nze bampita mulungi mulungi bulungi bikwamusiibyo mulungi wali okozeeko nkolako maama olinayo omwana sizaalangako maama taata ne maama gye bali omuwala amannya bwani amannya nze Asha wali okozeeko sikolangako Asha taata ne maama tubayina gye bali maama olinayo omwana
Nedda sirinaayo. Onaasonyiwa okubuuza nti ennaku zino muzaala muli bato. Sizaalangako. Nayanziza maama. Ogenda kunzikiriza kye nkusabye mbeetegereze ndabe. Bw'oba bw'ogambye abawala kabasigale. Nyanziza. Wenda kitereeza ewooli. Kale mukama. Kale ndaba. Nyanziza. Ndowooza ne bwe munkomye wano sijja batwala wala. Naye nnyongera obbakuutira. Emirimu gy'ennaku zino tegirabika. Bw'ofuna akalimu kakwate nga kaki? Ng'akalimu. Omukyala gwe mbawadde mukyala mulungi. Munnange ndudde naye mpozi nga munaaba baana babi. Njagala mukole emirimu gyammwe egibalagiddwa. Omukyala alina abaana ab'obulenzi tebabayigula ne babajja ku kibaleese. Mubeere ku mirimu gyammwe, mukole bye muyina okukola. Mwewale ebinaabalemesa ki? Omulimu. Bwe munaaba mukoze bulungi, mulina omukisa mwenna ogw'obbasigaza amaka mugalabye maka manene. Ayinza okwetaaga abakozi ababiri kale no temwesubira omukisa. Buli omu akole ng'abuulirira munne. Mama Musa mukyala mulungi. Temunswaza. Bye munaakola tebikome kuswazamu. Nange mugenda kukola ki? Kunswalizaamu. Kale mbasaba. Mube baana balungi, mube baana bampisa. Bwe mugenda omumalako n'omulimu guno. Tumulabinga muntu mulamu. Mama Musa talina buzibu. Kati nekyembuuza singa Mama Musa tatusiima ffenna. Ekyo temukyeraliikirira. Mwe mukole muvunaanyizibwa bwammwe nga bwe mulina okukola ki? Okukola. Nga bwe mbaleese, era omukyala kyonna ky'anaaba ampadde naye mpozi munaaba baana babi. Kubanga yo omukozi abadde akola ki? Amwetaaga. Mufube kukola kibaleese, musigaze n'obuvunaanyizibwa bwammwe, n'omukyala mumuwe ekitiibwa, omulimu mujja kuba nagwo. Naye bwe kinaaba era nga kigaanye, omukyala ajja kuba mbuulira ekiddako. Naye nga nsuubira, mugenda kuba baana balungi temujja kunswaza. Tetujja kuyiwa. Kale kamba temuddeyo ewaka nange ngende. Kale mbeere bulungi. Kale mumundabire. Kakati bawali ekibampisizza okuva lumu atuuse wano mirimu mugikoze ngirabye naye nkizudde nga kyetaaga okubaako byemba nnyonnyola n'okubawa amateeka ng'ekikwatako na mirimu n'ali agadde mbagabanyize buli omu afune egigye naye ate nga njagala nnyo okumanya buli omu kiki ky'aba asinga okwanguyirwa okukola. Mama nze buli kimu ekijja nsobola okukikola. Nze nawe maama sirina ttabbu omulimu gwonna buli mulimu kiri nti gwawaka nsobola ogukola. Kati ate ekyo kinkoze bulungi okubanga buli kimu kisobola okukikola kati awo kiba kijja kunnyanguyira okumanya kiki kyetaagisa naye nga okusinziira bwendi nti njagala nfuneko omu gwe naasigaza njagala mbabaganyizeemu emirimu kati gwe ojja kufumba oyoze n'ebintu gojja kwoza engoye oyonje n'ewaka omanyi njagala nnyo obuyonjo oyonje wano wonna wonna osiimuulewo buli wamu nyumirwa nnyo omuntu omuyonjo era enkola yammwe gye munaakolamu emirimu yegenda okumpaako gwe nteeka osigaza naye nga nina amateeka genjagala tutambulireko ng'ekisingira ddala obukulu wano ninawo abaana ab'obulenzi kyeseetaagira ddala kwemanyiiza baana bange ekibaleese kukola mirimu gyange naye we muzza okukola waliwo abaana abalenzi saagala bensimbiza na bensembereza eryo lyetteeka eryo lyensinga okusimbako essira n'ekirala tewali kufuluma wabweru okuggyako nga nze nkuwadde olukusa era tewali nsonga lwaki oba ofuluma kuba buli kimu kye tukozesa wano tuba nakyo nga kya wiiki ate bitusanga waka
kati watali nsonga lwaki omuntu oba ofuluma ebweru n'ennyambala eyo egenda kukyuka olw'ensonga gye mbagambye ey'abaana bange saagala nnyambala erabika nga ereeta okusikiriza ngenda bafunira yunifoomu ze mugenda okukoleramu nga ne bwaba muntu nga zibuzi wano amanyirawo nti muli bakozi n'abaana bange nga babalabira mu kifaananyi ky'abamaidi. Siri muntu muzibu nga bwe mulowooza ndi muntu mwangu naye mba mwangu eri oyo akola kye neetaaga. Njagala mukola emirimu gyange bulungi era anaasinga ogikola gwe nja okusigaza nga mu kyo muyinza okweraliikirira nti ate bagenda kutwalako omu eky'essente tekibaleetera buzibu. Guno omwezi gwammwe buli omu ajja kugufuna, nja kubasasula ssente zammwe sobole okufunako omu okusinziira ku bwe munaaba mukoze. Asha, n'omukazi anaasoboka? Ajja kusoboka. Kati kiki? Alina amateeka g'abeze naye nga nze alinga ayiwa amazzi mu kiseru. Ku tteeka lyabaze awo ofunyemu buzibu ki? Ebirala byonna yandibyogedde naye temusemberera abaana bange ba bulenzi n'ekyokubiri temufulumanga kisaagaati kino. Ogenda kukolayo ki nga buli kimbagayo kikusanga wano? Nze mulungi ondaba maama sisobola kubeera mu maka nga mulimu abaana ab'obulenzi nga nange mwendi oba nga waliwo omusajja nga wendi. Sooka olindeko tonnaba nakolawo nnaku ziwera wabula gwe owulira olina ekikusiibwa ekitateredde tosobola kugumiikiriza oba oliawo gayintika at least wenaba ngenze ku vacation n'aba nkola ebyange tosobola kubeera awo n'otererako wooli. Singa Asha mbeera wano nembeerawo nenkola emyezi 4 nga sifunye ku service. Sooka olindeko kati olwo bagende bwe bamala emyaka 6 ku 7 olwo bo bakikola bati. Nze ndi mulamu kitegeere omusayi gutambula. Naye kati gwe nkubuulire essaawa zino kyendaba wano nzaaliwo omulimu kati gwe nakulema. Kuba nze gentegedde nti waliwo n'abaana ab'obulenzi sigenda kuva ngenda kukolera ddala buli mulimu ojja kulanga bansiima. Eryo tteeka nnamba emu eritalina kukwatibwako wano. Kati gwe oba olaba ng'oyagala kwewaggula omulimu genda kukulema. Gwe olowooza wano wensoose okukola nze naakakola mu makaaga 5 gano nnyumba ya 6 naye nga bonna wensangawa abaana baawo n'abasajja baawo. Twala tugende kitegeere. Naye kakati nze ekyensaba okubuuza nze wese kifunidde mu buzibu gwe okiki ekikukakasa nti nze ekyo abaana b'obulenzi nga bwe bali muno mu nnyumba ngenda kifunamu obuzibu. Ebyo gwabimanyi naye nga nze nkugambye siva mu maka muno ng'aliwo abaana ab'obulenzi. Ngenda kugenda mbale mulaalika nti munnange maama jangu ondabe ndi n'abatabani bo era ngenda kumala kulaba nga atambula oba nga atambudde nze mbeere n'abaana mbakoleko emikolo. Bannange mube nali nsisenkanye gwe ate sikulabanga. Bannange sikulabanga. Ozzi nga gwanaabimugamba nga newe mba simugambye eyo definite case nti ajja kukugwamu era ajja kukugoba. Omuntu atuwadde omwezi gumu wano ofaaki. Kati nombe neesunga na bwesunzi mbalabako ddi. Diego, nakusomesa ddala. Obasanga. Kozi wangambe gwani? Nze Asha. Asha. Sayinza okulaba. Nange okusanga. Mbalabye awo maama nga abawa emirimu awo. Naye nze abadde yaŋŋambye nti agenda bbawa omwezi gumu mukole walondeko omu. Naye nze nkakasa maama mmumanyi, nze maama wange mmumanyi. Ke yabawadde omulimu ne mubaawo aba yagubawadde. Ate ne wabeera nga agendedde ku bigambo bye nga bwe byabadde awo n'abagamba mwezi gumu biki. Nze kuggwe sijja kukkiriza genda. Nja kukola ekisoboka kyonna kubanga osigale wano kubanga omutima gwange
wagutaddeko akaseko omuli munda. Nze nga sikalaba. Anti osobola kukalaba naye ebigambo byenvaamu bye byatadde akaseko ku mutima gwange. Osobola obbiraba n'omanya nti Leero ng'okedde kirabanga kosoose ne Suzi. Mwana gwe oli mutuufu ombuuze kubanga nze leero keera tetulina keera wano buddeko. Naye ky'oba omanya ndi mulaavu. Ate woba mulaavu erina engeri gyekufugamu nga buli kimu okikolera mu budde, nga buli kimu okikola bulungi, okugeza weebaka bulungi, olya bulungi, ozukukira mu budde, ozukuka bulungi. Kati nze kyendiko kyekinkeeza. Kakati nno okyogerako nsobola ki understandinga kubanga nange ennaku zino nina mutabani wa Falaawo andeddezza. Suzi wasuze otya? Ani oyo akedde? Shiba yakedde. Shiba? Kiki ekimukezeza bw'atyo? Owaayi aŋŋambye ali mukwano gwe gumukeezezza. Wangi buli abeera mukwano akeera bukeeze yasuze kwawe. Uganda ki? Yeye y'ensonga ye gyampadde. What's your name? I'm called Fausta. Sebo mbadde mbuuzaako katono. Yego JIB K fashions. Yeah, the JIB K fashions. Bulijjo manyi oba musajja omukadde nga kampuni nnene ye Sebo. Tebifaanana abikola. I know. Oba biyina. All right. Ekyomanya we are so lucky. This company. Sebo njagala kagoye nga kankutte nnyo nga sirina wenzisiza. Bw'otasse toofe. Owange. Kino kitu. Agenda kukwata. ansobe. Akabina bakakwata. N'ekiwata. Sikeekane ne tekaabwe. Mama ankotera tumufiirako nnyo. Tumufiirako tumwagala. Sebo nga kankutte. Kamulekemu ka allowance. Katini nnyo aleme kufa. Skirt yagala ya high waist. Njagala ya high waist n'enkutte nnyo. Kuba kati sikyeyongerako ku gejje n'okuwanvuwano wennako.